obadde okimanyi tinno akawulira nkiddamu akawulira kayina emigaso mingi ennyo mu mukwano mu bufumbo mu maka n'okuwonya endwadde nnyingi nga wengenda okunnyonnyola ne mu bizinensi ne mu kufuna ssente kayinamu emigaso nkumuliitu nga wengenda okunnyonnyola amanyi bampita Dr. Kansi wali olidde magezi musibi mutabatabani bange ne bawala bange wamu ne bazzukulu bange muganda wange bw'obeera ng'olimpya ku channel yange eno nkusaba osubscribinga channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ojjuwe ekigalo tugenda kusoma akaddo ke bayita oba eddagala lye bayita akawulira akawulira kafaananagana weekati muganda wange tugenda tandikira ku bufumbo kuba obufumbo y'empagi y'obulamu bw'edduniya muno osobola okubeera n'omusajja oba osobola okubeera n'omukazi naye nga wallahi takuwulira nga ne wemba muteesa ateesa bemuyita ku mutwe nga amugamba kirala n'akola kirala ne muteesa kino n'akivaako n'akola kirala ku dduniya ya Mukama teri muntu atayagala kubeera nga bamuwulira kyayogera ekyokulala teri muntu atayagala kubeera nga bassa kimu mu bufumbo kuba kyekikola amaka ne kubaana mwana wa maama mulimu omwana w'omuzaala n'omwevuma lwaki wamuzaala nga takuwulira y'ensonga lwaki akawulira bakateeka nnyo mu kyogo ky'abaana olw'ensonga nga baagala abazadde abaana baabwe babe nga babawulira gw'ayina omukazi nga takuwulira ayina omwami nga takuwulira muganda wange ogenda funa akawulira kano osobola okubeera nga bawali ebinyeebwa kuba kyemmanyi abasajja abasinga bonna bali ebinyeebwa osobola okukwata akawulira n'okasiikira mu binyeebwa n'oba ng'osiika ebinyeebwa omwami byagenda okula n'okasiikiramu nga woogaa ti no gamazima nkusiise busiisi bazeewo wange kano kawulira njagala ompulirizenga mu bye twogera akawulira era osobola okukateeka mu kyayi w'omusajja n'omugamba bazeewo wange njagala ompulire ng'okafumbye kokka akawulira abaana abenganda abali mu famire yo n'obagamba njagala mube nga mumpulira byenjogera niba nga bakuwulira wekigenda ku kigambo ky'omukwano ng'oyagala kutetenkanya bbaawo abe nga akuwulira mube nga mussa kimu obulina okuteekamu omussa n'oteekamu ne kabba mutima mubeere nga musobola okubeera nga mweyagala nga muteese mwekulaakulanye mweyagale nga tewaliwo abeenyigamu oba onfunye bulungi ekyokulala muganda wange akawulira kano osobola naawe wennyini omuntu okukagaaya n'ogamba njagala mbeere nga bampulira byenjogera era wemba nga njogera n'omuntu njagala twogere olulimi lumu era obeere nga ampuliriza mu byenjogera naye oba oyina ogatta mu lulimi lumu osobola n'obisekula omulundi gumu n'obeera ng'obinuuna kunogala luno olulimi lumu njagala njogera olulimi lumu ne bakasitoma abange njagala njogera olulimi lumu ne bakasitoma abange n'abantu abaniraanye era babe nga bampuliriza ku muntu wa bizinensi akawulira kano muganda wange ebiseera ebisinga omuntu w'abeera nga yali abanga tawulira bulungi ng'okutu tekuwulira bulungi ng'oyita omwana n'omugaa gundi nga oba toleekaanye takuwulira akawulira kano kajjanjaba amatu osobola okukajjanjabisa amatu n'oddira otuzza otwo n'otuyiwa mu kutu k'omwana omwana n'abeera ng'asobola okuba ng'akuwulira oba onfunye bulungi tweyagalire mu ddagala lyaffe tulitume ekyo ekituufu tulabe nga tusobola okubeera nga tugumya empagi z'amaka gaffe babe nga gamazima batweyagaliramu oba nga tweyagaliramu ntuna eddagala ly'amaanyi g'ekisajja ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabagamba ntuna mu nnyalwanda gano lisereza terikaliza liwoomya mana n'okubuguma ntuna eddagala ly'okussa ekimu omusajja ng'amazima ng'oyagala supaluuku musajja wo abaliga nnyo omukazi abaliga nnyo temukwatagana eddagaliriza omwagalwawo oba omwagalawo yakukyawo kyamwagala naye tuliyina eddagala lya bizinensi eddagala eritereeza ebbeere akabiina mugaba eritereeza olususu erisika ebigaaga eryembaga
eryokwanjula eryokufunira omubeezi eddagala ly'ebisiraani olina sooka kujja ku bisiraani okubumbabumba emikisa gyo nalwo ekyogo tukitunda tutunda bedroom issues zonna zonna zemmenye ne zisitamenye tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.